tufudde bino enseba dete bimanyi Dr. Luwaga Ayogede Ajanjaba Hajji Hussein Kyanjo wane Uganda era nga yakulembera mu coordinating abakusawo baba doctor Abade Ajanjaba Hajji Hussein Kyanjo wano mu ggwanga lya Uganda ne mitala wa mayanja akawanga mudde anti tuli bukoma nsimbi mu kuziika Hajji Hussein Kyanjo kati noho Dr. Luwaga abyogedde amazima amatuufu ensige badde temanyi Hajji Hussein Kyanjo ebimu abadde abibikkabikkako nga tayagala kubijjayo mu bwerufu bwabyo kubanga batayagala nti kwewanisa bantu mitima ne Hajji Luwaga abadde amujjanjaba wane Uganda akutte akazindaalo ku mukolo gw'okumusiibula wane bukoma nsimbi ku bijja by'abajjajjaabe naye ase ebyama n'ayogera ebigambo ensi ebigiwuniikiriza ensi ebigyewuunyisiza buli omu n'asigala nga anyeenya mutwe kitalo nnyo ekya Hajji Hussein Kyanjo kitalo nnyo baganda bange kitalo ddala ebigambo si byangu omusajja abadde ayitambulumi ogw'ekika ekya waggulu kitalo ddala inna ilahi wa inna ilehi ulajiwuna kale katugende bukoma nsimbi tufune Dr. Luwaga abitugambe abyogere gukunkumula matu obulirize kitalo nnyo ekya Hajji Hussein Kyanjo tumufiiriddwa nnyo omuntu ono abagenyi ba Kyanjo mwena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nyini nidde wano nga ndi muganda wa Kyanjo ndi tubadde basawo be ate nga tuli bakwano be Hajji Kyanjo Mukama Katonda amusaasire twalabagana naye nga nkyali mu senior 3 Ekako secondary school eseera ebyo yali asoma oba nasaka secondary baali baleese muzannyo ne Mungu amusaasire ne tufuna omukisa okubeera bakwano be mu 12 mukumi na bagumu yafuna obulwadde obwa dystonia obwamuleetera obuzibu mu kwogera era yagenda e Dubai mulimu ku ddwaliro ne bamukolako brain stimulation speech n'esobola okudda naye basically ffe tubadde naye ku bulwadde obwa kansa Hajji Kyanjo mu 2019 yali alina trip yali avaako n'avaamu omusaayi emabega n'atya nnyo yagamba bwe yatula n'avaamu omusaayi emabega kati bwe yatukubira essimu ne tugende wa dokita bamwita Dr. Wall na ne bamukola waliwo kibayita colonoscope ne bagenda okulaba nti yali alina ekizimba mu rectum kati waliwo ebyakolebwa ne bagyako akanyama ako ne bazuula nti yali alina kansa owa rectum naye ekyakabi nti Dr. Hajji Kyanjo diagnosis ye bwe yakolebwa obulwadde bwe olwedde bwali nga buli mu stage 4 nga bugenze mu liver bugenze mu lungs bugenze mu magumba diagnosis ye lwe baagikola obulwadde bwe bwali nga abasawo bakiyita metastatic bwali bugenze buli wamu that is 2019 so yatandika treatment yebadde nyingi nnyo gyeyatandika ngera ebadde mu bifo bingi yagenda e India Hajji Subuga Ahmad ne ttiimu ya Bupa waliwo mukyala Irene Nyakwera naye nga Hajji Subuga Ahmad yali acoordinatinga treatment e India India yagenda mu ddwaliro eryasooka baali baliyita Continental Hospital era nga waliyo dokita
medical oncologist bali bamwita Dr. Naidu era asaasidde nnyo abantu mwenna abakubaya gamenti ebbanga lyamujjanjaba ne bafuuka ba mukwano nga ne bwabeera nga kyanjaali eno dokita akuba essimu n'abuuza kyanjaali atya yamujjanjaba n'abeera nti Hajji Kyanjo yatuuka n'okubeera nti obulamu bwe buddawo alhamdulillahi rabbil alamin okuba treatment ye bwe yatandika paka kati gyegyo gyemyaka ena n'emyezi mwenda naye ng'oledde baazuula nti obulwadde bwe from the word go bwali bugenze buli wamu Hajji Kyanjo abadde nga afuna treatment mu bifo bingi abadde akifunire Nairobi Mwaga Camp Hospital eranga Hajji Ahmad Nsubuga Hajji coordinating ne abadde nga agifunira ne mu Uganda Cancer Institute Uganda Cancer Institute tubadde tuyina Dr. Omodin ne Isaac Male ne timu abantu bangi mu Cancer Institute naye nga buli waagenda buli omu yeebuza Hajji Kyanjo era babasaasidde nnyo Hajji Kyanjo abadde yasooka kufuna treatment oluvannyuma nga bwajja ne bamuwa eddagala oluusi bali okubeera wano yasooka n'abeera mu International Hospital mu Kampala nga eddagala eryo gye likubirwa n'ekibuli babadde nga ebiseera ebingi nga bamukolerayo twebaza abasawo Dr. Mahmoud akulira eddwaliro ly'ekibuli ne staff ye bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo ku Hajji Kyanjo ebbanga ddene naddala erisembyeyo sebo tusaba medisa gyetuuke ku Kibuli Muslim Hospital nga twebaza omulimu ogukoleddwa Dr. Mahmoud ne ttiimu ye Dr. Kain Dr. Kigonya bonna ttiimu ebadde nnungi nnyo waliwo badokita bangi omuli Dr. Najib Kalyango eyatuuka kasa nti ajja kujjanjaba Hajji Kyanjo abeere nti newadde ne waafa ajja kufa nga talina bulumi era wadde Hajji Kyanjo abadde mu buzibu naye tabadde na bulumi nga Dr. Najib Kalyango mwana wamwe abadde ng'akikola ttiimu nnene nnyo ey'abasawo ab'ekibuli aba Cancer Institute aba International Hospital aba Continental Hospital e India alhamdulillah rabbil alamin kati se ku cha Hajji Kyanjo tuyiga mochi Hajji Kyanjo obulwadde bwe yajjanga buli leti kati nga tiyalina facilities ezalisobola okukola ki okukebera kati ne bw'obeera kati ngende bukoma nsimbi entuuma musobola obulwadde obwa kansa osobola okwekebeza ne bweba ddwaliro ettono ne bw'olaba obwa kansa wannabaana oba kansa w'amabeere oba kansa w'ekyenda n'omugenda mu basawo ne babakola ki ne babakebera okukebera satirati obulwadde bubeere nga bubatuukako nga obudde bukyali waliwo facilities kati wano yafuna obulwadde emyaka ena 5 years ago n'asobodde okubeerawo so bw'obeera nga obulwadde bwa kansa n'obulala naye kati basikale tuli kuwa kansa mugende babakebere oluusi tutera okusaaga n'owekitiibwa Hajji Kawaasi ne mugamba nti okukebera kansa almost bw'okola emmotoka yo service is more expensive kya bbeeyi nnyo okukola emmotoka service okusinga okwekebeza kansa mugende babakole ki babakebere kati ne facilities ezimu nga mu Cancer Institute weeziri basobola okujjanjaba obulwadde buno nga bukyayi obulwadde bubeera nga buzze bakujjanjaba obulwadde bubeera nga omusujja ogw'ensiri naye bw'ojja leeti obawa obuzibu treatment yo ebeera very very expensive treatment ya Hajji Kyanjo nti Hajji Nsubuga abadde agikoordinatinga ne ttiimu endala naye kiba kipa bwe baba nga bakebedde Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuina abakulembeze baffe ab'obusiraamu bangi abali wano. Aminu umma Sheikh Kamoga njamu saba wali atole salaamu abadde munywanyi nnyo wa Kyanjo. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuina Sheikh Ali Waiswa, Deputy Mufti okuva Old Kampala. Kitalo nnyo ekya Hajji Hussein Kyanjo okuba nti yavudde mbulamu obwensi. Ebigambo si byangu. Dokita mumuwulidde abyogedde era obujulizi n'abugyayo ne bwino yenna n'amugyayo alaga ddala nti nno Hajji Hussein Kyanjo abadde ayita mu mbeera mbi, abadde abonaabona, abadde obulumi bubadde bungi naye nga bafubye okulaba nti avudde mulamu obwensi nga talumwa nnyo. Agenze malwaliro ag'enjawulo gonna agoogedde. Badokita ab'enjawulo abakoze ku Hajji Hussein Kyanjo bonna aboogedde. Ayogedde India, ayogedde Aga Khan, ayogedde Kibuli, ayogedde Mulago, ayogedde mawanga mangi gy'abadde ajanjaba Hajji Hussein Kyanjo. Naye nga badde mbeera mbi. Agambye nti obuzibu bwava ku bulwa kwogera. Yalwala ekirwadde ekyamulemesa okuddamu okwogera. Bw'atyo n'agenda e China gye baamujjanjabira ate n'addamu n'ayogera. Ng'amutaddemu battery gy'abadde atambula nayo mutwe n'addamu n'abeera ng'ayogera. Ekyo ne Mukama n'akitutaasa. Naye ate mu kwogera olw'obutwa buli bwe yalya oba obwamuweebwa bwamwonoona sisitimu yonna, engeri gye bwayita mu lubuto lwasookera mu kyenda ne buteekamu kansa mu kyenda ekiyisa emmere. Era ne bugenda ne mu mawugwe, ne bugenda mu mutima, ne bugenda mu kibumba, buli paati ya mubiri yonna ne buteekayo kansa nga takyasobola kuwona, kuba yabeera nga multi body organ failure, omubiri gwonna ne gufiira ddala ddala nga tegukyasobola kukola. Naye abasawo bafubye okukola buli ekibadde kigwanidde. Emyaka ena gy'amaze n'obulwadde buno okulaba nti abaddewo emyaka egyo naye ng'ali mbulumi. Kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo nnyo ekya Hajji Hussein Kyanjo, kitalo ddala. Musajja abadde w'amaanyi, abadde naggwano, naye n'abakola bino okuba bannaabwe obutwa nabo olwabwe lujja luliba olwo. Ensi eno tekungulwa, tuyitamu mpite. Ati ggwe okulowooza nti ojja gikungula, obbye by'obbye oba okoze by'okoze, osuubira nti nno tolina kugivaamu, naye olina gijjamu. Banno nkusekeredde nti ayima ayima nawe sawa egenda kutuuka, ensi eno ojja givaamu. Banno nga bwe bagenze naye bw'ojja okugenda, ate ebyo biyinza okuba ebibi ennyo. Naye nga kitalo kya Hajji Hussein Kyanjo tuli bukoma nsimbi mu kumusiibula. Abantu bali mmiranga na biwoobe kwaziira na kwere kujjudde bukoma nsimbi. Naye nga nkomawo tugenda kuddamu okuwaya, kankomawo n'ebirala bingi. Yabadde dokita we abadde amujjanjaba, kanyomu kulendolwa amazzi, ate nkomewo tuddemu okubyogera. Mweraba.